Elade banyabo ne basebo amanya gange bampitabira Enoch Francis nga ndi musawo ajjanjaba abantu abalina obuzibu ku 20. Lero twagala kuyiga what we call complications of epilepsy or of not treating epilepsy. Okay? Nitwagala kulaba ebintu ebivaamu ebibi ebiva mu nsimbu ng'omuntu tonaba kumuwa obujjanjabi bwetagisa. Okay? So obanga okyali mpya wano ku channel ngamba subscribe kubanga kimpa amaanyi okola video endala. So katutandike. Ekintu ekisooka nti waliwo kye tuyita depression oba obulwadde bw'okuyongobera nti omuntu wa epilepsy oba w'ensimbu nga tonaba kubujjanjaba bulungi nti kisobola okumuleetera okubeera n'obulwadde bw'okuyongobera nti buno obulwadde busobola okukwatira nga oli mu kibuga ogenze mu katale oli waka maybe oli ku pate olina mikwano gyo nti bukuba wansi bano ne batandika abalala ne bakusekerera abalala ne boogera ebigambo ebitali biki ebirungi. So kireetera omuntu okola ki okubeera n'endowooza embi n'afuna obulwadde bw'okuyongobera oba depression. Okay? Ekintu ekyokubiri nti obanga omuntu alina obulwadde bw'ensimbu busobola okumuleetera okubeera ne tetuyita scars oba wounds ku mubiri gwonna. Osanga oli anaagwa omuliro face yonna ng'eriba nti oba omuliro gumwokyeza face yonna ebitundu by'ekyama nga byonna omuliro gukoze ki byokyeza. Eyo kye tuyita complication oba ebibi ebiva mu ensimbu ng'omuntu tanaba kufuna bujjanjabi bwetagisa. Okay? So obanga omuntu anaba kujjanjaba ayinza okuba nga ali ku ddagala naye nga talimira bulungi osobola okusanga oli nga naye akoze ki agudde omuliro. Okay? N'ekyokusatu nti waliwo kye tuyita speech loss nti oyinza okubeera n'omwana nga ali asobola okwogera ng'akyali muto. Okay? Naye watandika okugwa ensimbu nti n'akoma okutandika okwogera. Okay? Yali omwana akola ebintu ng'asoma bulungi ku ssomero naye ojja kusanga ng'ono omwana takyayogera bulungi nga wali akola ki bwayogera. Eyo tugiyita complication obanga epilepsy tanaba ku omuntu oyo atanaba kufuna bujjanjabi obutuufu obanga tonaba kumutwala mu ddwaliro nga maybe okyali ku ddagala lino maybe kamuwe eddagala lya habo kamuwe bino ebisaka waliwo bayita ebisaka. Okay? Nti omuntu afune eyo complication oba omwana. Mu Luzungu tukiyita status epilepticus nti omuntu agwa buli kaseera nga takomya. Okay? N'amala dakiika 3 ng'agwa non stop takomya. Giyita complication. Oba n'osanga omwana oba omuntu omukulu naye nga mu dakiika 10 okangambe mu dakiika 5 aguddemu emirundi nga 10. Kituyita status epilepticus. Tonaba kumutwala mangu mu ddwaliro oyo omuntu ajja okufiira mu ngalo. Okay? Then ekirala nti bali kituyita sudden unexpected death in epilepsy. Nti osanga omuntu wa epilepsy oba w'ensimbu n'ozuuka ku makya n'osanga ng'afudde nga tewali reason. Teyabadde mulwadde yabadde ali awo naye ne musanga ku makya ng'akoze ki afudde. Okay? So ebeera complication ng'omuntu anaba kufuna bujjanjabi obutuufu. Okay? So oba okyali mupya wano ku channel ngamba subscribe kubanga kimpa amaanyi okola video endala oba gye mutulabira neyanzanya okulaba video yange mu Kenya, mu Uganda, mu South Africa, gyonna gye muli mu nsi. Okay? So katugende mu maaso. Waliyo ekirala nti waliyo kye tuyita brain injury nti omuntu nga tanaba kufuna obujjanjabi obulungi eri ensimbu nti asobola okufuna akabenje ku mutwe gwe ne konoona obwongo bwe. Okay? Twogeddeko wano kye tuyita speech loss nti omuntu asobola okufuna ensimbu negenda paka eri ku bwongo neyonoona ekyo ekitundu ekicontrollinga oba ekisalawo ngeri gye twogeramu speech center nekiaffecting what you call speech center kiri ekicontrol engeri gye twogeramu ngeri gye tutegeramu ebigambo. N'osanga omwana nga takyakola ki takyayogera. Olina okujjukira nti buli muntu wakoona omutwe wansi mu mutwe guba gukosewa. So kati waliyo video gye nabayigiriza nti ngeri gy'okuwa obuyambi obusookerwako eri omuntu
alina ensimbu waka. So banga tona kulaba iyo video genda ogirabe kubanga ina obubaka obulungi bosobola kuyiga engeri gy'okuyamba moyo omuntu waka. Okay? Then ekirala nti waliwo kye tuyita developmental delay. Okay? Omwana nga akula, okay, abeera mu stages. Alina okwavula like walina n'okutuuka akaseera crawling. Waliwo akaseera alatuukira ng'ayita mama, baba. Waliwo akaseera watuukira ng'alina okukola ki? Alina okukwekwata ku bintu okola ki? Okuyimuka. Waliwo akaseera watuukira ng'alina okukola ki? Ng'alina okwogera ekigambo mama oba baba. Okay? So osanga omwana omuto nga kangamba alina emyaka 2 naye nga tasobola kutegeera ky'omugamba. Omugamba ndeetera ekikopo tasobola kugenda n'akireeta. Genda mutoyi tasobola kugenda mutoyi kubanga obwongo bwakosebwa ng'alina ensimba eyo. Okay? Omwana ali ku ssomero naye nga bamusomesa naye nga tategeera bulungi ng'abaana abalala. Okay? Ekyo kitugamba developmental delay. Obwongo bwakosebwa engeri gy'okutegeeramu ebintu kubanga alina obulwadde bwaki bw'ensimbu. Okay? N'ekisembayo nti waliwo kye tuyita divorce nti osanga maama ne taata oba omukyala n'omusajja nti baawukana. Abasajja bangi baleseewo abakyala baabwe kubanga baasanga nti balina obulwadde bwaki bw'ensimbu. Okay? Eyo naye ebeera complication kubanga bano tebalina information oba tebalina obubaka obukwatagana ku nsimbu. Osanga oli n'aleka omukyala we n'amuleka n'akufuna omukyala omulala. Okay? Osanga omukyala naye n'aleka omusajja we kubanga tayagala kubeera n'omuntu oyo mu maka. Okay? Naye bwe tufuna obubaka obutuufu engeri gye tukwatamu obulwadde bw'ensimbu omuntu afuna bujjanjabi ki ne tutegeera kyeki kisobola okuyambako ffe ne tubeera mirembe n'emirembe mu maka gaffe nga tulina essuubi. Okay? Abaana baffe basobola okusoma bulungi ne bagenda ku masomero nga tuba obujjanjabi obutuufu nga tuba support emala ne basoma bulungi nga tebalina kituyita stigma. Okay? So obanga olina omuntu wo ng'alina obulwadde bw'ensimbu nga akyagwa wansi nnyo naye ng'ali ku ddagala nti laba omusawo wo ayongeze doozi y'omuntu oyo. Okay? Obanga olina omuntu waka naye ng'akyagwa ebyo ensimbu talina ku ddagala okyamuwa bino habo biki mugambi mutwale mu ddwaliro afune obujjanjabi obuki obutuufu kubanga bijja kukuleetera zino complication tetwogerako. Okay? Obanga tolina musawo mutuufu ngamba nti enamba yange eri awo ku YouTube tugifune tusobola okwogerezaganya era njagala okuyamba oyo omuntu wakole ki atereere. So neyanziza nnyo okulaba video yange obanga okyali mupya ngamba subscribe kubanga kimpa amaanyi okola video endala. Mwebale.